Kabla netiwaka yafe yolwaleero kama tusaasire. Bible egamba nti mbadde ntuse ku 24 egamba nti awo olulituuka nga tebannaba kuyita ndiyitaba era nga bakyayogera ndiwulira. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Owulirira dda nga Katonda atuukiriza ekigambo kye. Esther yali tannaba kwogera kigambo kyonna. Kabaka n'ayogera. Kabaka n'addamu. Kati nga ebirobye eby'okukkiririzibwamu. Esther nga tannaba kwogera kigambo kyonna. Kabaka yaddamu. Kati Bayibuli egambye wano mu Isaaya 65 olunyiriri luno 24 agamba nti awo olulituuka nga tebannaba kuyita ndiyitaba. Katonda bw'atyo bw'ayogera nti era nga bakyayogera ndiwulira. Katonda atugamba nti olulituuka mu biro eby'okukkiririzibwamu nga tonnaba kuyita Katonda awulira, nga tonnaba kwogera Katonda agambye nti awo olulituuka nga tebannaba kuyita ndiyitaba era nga bakyayogera ndiwulira. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Twambale ekyambalo ekikkirizibwa mu maaso ga Katonda. Nga tonnaba kuyita Katonda awulira, nga tonnaba kwogera Katonda ayitaba, Katonda yanukula. Ukitegeera, Esther yali akyali mu maaso ga Kabaka ng'akyasembera busembezi, tannaba na kwogera kintu kyonna. Kabaka n'ayitaba n'atandika okuyaayaana, n'ayaayaana n'abuuza bannange. Esther oyagala nkole ntya? Esther oyagala nkole ntya? Njogere ki? Kiki ky'oyagala? N'atuuka n'okutuuka okuba nti nno amugamba obwakabaka bwe buba nga bw'oyagala ekitundu ky'obwakabaka nkikuwe, mbusalemu obere ng'ofuga sayidi eri nange mbere nga nfuga sayidi eno. Naye ekyo kitegeeza oyina ky'oyambadde. Ekyo kitegeeza okutuuka ku pointi efaanagana bw'etyo. Ekitegeeza nti oyina ekyo ky'oyambadde. Oyina okwewaayo. Esther beewaayo ennaku 3 nga tewaliwo yadde okulya, yadde okunywa, yadde akantu konna, wabula bali mu maaso ga Katonda naye nga bakowoola amafuta ag'okukkirizibwa. Kubanga etteeka lyaliwo nti nga toli ku pulogulaamu tokkirizibwa mu maaso ga Kabaka. Njagala nkutegeeze nti essaala ebuuka etteeka. Essaala gye tusaba okukowoola Katonda, Katonda abuuka etteeka. Ne bwe wabeerawo ng'amateeka gali gatya, Katonda agabuuka. Njagala nkutegeeze nti Katonda gw'osinza, Katonda gw'oweereza, Katonda gw'onoonya emisana n'ekiro, agenda kubuusa amateeka g'ensi. Agenda kubuusa amateeka g'ensi. Ng'ensi eyogera bw'eti n'egamba abakazi tebasobola kuowninga kintu kyonna. Abasajja bw'otuuka mu myaka bwegiti kati ensi waliwo amateeka geyina mbusimanya. Mbu bw'oba owezezza 40 ebyokugaggawala byerabire, ani yagamba? Waliwo amateeka agagamba mbusimanya mbu bw'otuuka 35 simanya majjiiko gabeera gakaddiye, simanya bw'otuuka 40 gabeera gakaddiye oba tekyasobola kuzaala, ani yagamba? Nga Katonda yazaaza Sara eyali ayitiridde obukadde, nga Katonda yazaaza Elizabeth eyali ayitiridde obukadde, ani yagamba nti bwe kityo bwe kiba? Ago ge mateeka g'ensi. Naye amateeka g'eggulu Katonda etteeka ly'eggulu, ripooti y'eggulu gyeffe gye tukkiriza. Ripooti y'eggulu gye tukkiriza. Whose report do we believe? Tukkiriza ripooti ya Katonda. Ebuuka amateeka. Katonda abuuka amateeka. Omukazi ennaku 3 ng'Abayudaaya bali mu maaso ga Katonda bagamba kimu, Mukama mwambaze feva. Mwambaze feva Esther. Mwambaze okuganja. Mwambaze okukkirizibwa. Mwambaze. Kati abantu abasinga omanyi bwe bawulira mbu waliwo omulabe we. Mbu omulabe wange anjiganya, otandika ogenda mu maaso ga Katonda ntandika. Mukama muzibe omumwa. Mukama mukole bw'oti. Lwaki owooza omulabe wo bamuzibe omumwa? Lwaki omusabira? In fact, why are you concerned? Bw'aba akuwalana, akuwalana lwakubanga oyina ensonga.
Bwaba kuwala nanga takuagala. Atakuagala kubanga kulabio ina potential. Oyino obusobozi okukola ebintu eby'amaanyi. Bayibe gamba nti abamanyi Katonda wabwe bali banamaanyi era balikola ebyobuzira. Kakati bw'omanya Katonda subira ng'abalabi. Bw'omanya Katonda okumanya Katonda n'okutambulira mu butukuvu ne mu butuukirivu. Subira abalabe. Chikubanga kya attractinga abalabe sitani tayagalira ddala muntu akkiriza Katonda tayagalira ddala muntu atambulira mu maaso ga Katonda n'obutukuvu n'obutuukirivu ky'obulanga agolokosa entalo agolokosa omuyaga agolokosa omuliro agolokosa abalabe agolokosa endwadde in fact nze nabagamba ne mbagamba nti obwo si bulabe abo si balabe ebyo si bizibu ezibeera challenges zibeera challenges omuntu yenna anawangula ekisipi agenda mu ring n'afunye ebikonde ne bamukuba kati bwe bamukuba ennyindo ne bamukuba amaaso ne bakola batya naye n'akuba byakubye naye n'akuba Katonda n'amuwa amaanyi n'akuba knockout bw'akuba knockout bw'ati omuntu ono abadde amukuba naba nga oli wali ekisipi ne bakimuwa kati ng'otandika okugamba nti oli agudde wali mbwe abadde mulabewo mbwe abadde mulabewo abadde akukyalenjinga ab'emikwano tuyige okubeera nga bw'okyalenjingibwa omanya n'ogamba nti weakness yange eririddawa weakness yange eriddawa bankubye ekikonde wano ku right simanya gundi oba ku left oba bankubye apakati nze nange mbiwulirira mumu bankubye apakati naye obunafu bwange bwavuddewo kubanga oli opponent wange yatuuse okunkuba apakati obunafu bwavuddewa kati nyina kwewala ntya nyina kukyanga ntya kwega mu mubiri gwange okubeera okola nyina kukola ntya okozesa omubiri gwange okuba nti no tebankuba apakati nsobola gyewala ntya ne njewoma bw'aba agirese nekola ki neyitawo ate nze ne mukuba okitegeera eyo byebyo ebitu challenginga ezo apakati z'omulabe zitu challenginga apakati za opponent zitu challenginga ne tusobola okukola ki ne tusobola okumya kubanga waliwo omuntu ayigenda mu ringi nga tali fit ng'agenze mu ringi naye ng'abadde takola exercise ngabadde ta training naye nga tayagala ekisipi naye nga tita training kati naffe abalokole wetu wetuli twagala nnyo ebyamagero twagala nnyo breakthrough naye nga tete tusaba tubeera mu kusumagira tubeera mu kubongoota tubeera mu lugambo tubeera mu kwogera kino tubeera mu kwogera kiri tetusoma kigambo kya Katonda tetusaba naye twagala nnyo ebyamagero twagala engule naye nga gye tutakuleredde ndi ani okitegeera nga twagala engule naye nga tengule tetugikoleredde nga twagala okuzimba naye nga waliwo omulenzi gwe nalaba yabeerangaawo ku kyaki naye nga buli motoka ekaseeberawo nga haliya yeeyitawo agamba bannange yavuge motoka yange laba oyoavuge motoka yange maama laba togikaddiya awoza avuga emotoka ye naye nga titayagala kukola nga tayagala kukola kati ekimu n'ono ayingira mu ringi oyagala ekisipi naye nga toyagala kukola ki toyagala kutraininga bw'oyingira mu ringi ne bakubirayo okitegeera bw'obanga oyagala kugenda mu ringi osobole n'okuwangula ekikopo just not to attend but to win because the winners take it all omuwanguzi atwala byonna the winner take it all bw'obanga oyagala kubeera winner and you take all manya nti oyina okurehearsinga oyina okutraininga oyina okukola training osobole okuwangula opponent wo kati mu nsi tuyina opponent si just opponent naye tuyina omulabe sitaani ye ng'akyakolerera akolerera kusuula kumenya kuzikiriza kati olina okukimanya nti oli mu nsi naye beera steady
osabye, osibye, ogenda kusaba mulimu, ogenda kula interview, manya choino kukowola mafuta, na manyo subulo kwambala, ogenda kumulimu, ogenda mubiduka, mchibuka mbiduka, maduka manji, anayenga toya galaba klayanti, tosumagira, ebyo kusumagira, bikwato biteke wali wabali, bobango ya gala kugama, okube challenge wo, ebyo kusumagira, bikwato biteke wali wabali. Walu abatuuka kati nga njogera n'abaana bano abali mu biyumba. Walu atuuka eyo n'agamba banange, banange nzera ndi bubi. Oli bubi, wali ewaka, walinga okyali ewaka, nga mama wakusonyiwa okwoza ebintu. Okitegeera, kubanga mwalina ne maid, n'eri gy'ogenze. Ogenda ku challengingibwa, eri oyina okufumba, oyina okulongoosa, naye wano wakolanga mu time gy'owulira gy'oyagala. Kati bwe bakugamba kulongoosa, kufumba, kukola mirimu, owoza nze mmenyeka nnyo, era nze mmenyeka, naye nga toyagala omusaala. Kati mujja kugamba nti njogedde bubi, twagala omusaala, naye ate tetwagala kukola. Twagala promotion, naye ate tetulagana buvunaanyizibwa. Kubanga ebiseera ebisinga, promotion esobola okujja lwa buvunaanyizibwa, bwa buvunaanyizibwa bwo. Oyina obuvunaanyizibwa ku mirimu ku mulimu ogwo, oyina commitment, otuukira mu budde. Abobosi bo basobola okuba nga bakuriwarding, oyagala reward, naye nga te toyagala, oli munafu musufu, toyagala kukola, odojinga. Odojinga kakiri nga bano abatwale abagala emirimu gya government, omuntu n'asaba n'asiba n'agamba Mukama omulimu, n'akatonda n'amuyamba n'amuwa omulimu. Naye enkeera kwegamba wayitawo emyezi ebiri esatu ng'amanyidde ku mulimu, n'atandika okuba nga adojinga, alekako kooti ku ntebe, era gambo waali naye ng'oli mu birala. Ngoli mwenye, na henga de jukida, wasiba, wasaba, katonda kuwa omulimu. Wagukua da, tuta niso okuguza nyidamu. Na henga tito manyinti waliwa wa opponent banji, kweli ya vana abasaza, omuntu yanga alia unga yari, alisiri ya sagamanze wemfuno omulimu, nebeba na gamba overtime, njakola overtime, na henga njagala omulimu. Oshitegele, kakati. Twambale ekyambalo ekyenjawulo ekisinga ku kino eky'abaana ab'ensi. Balanze emirimu. Simanyi lwaki nkyesibyeko nnyo, naye abantu bangi abali kuno abaagala emirimu, abamu bagenda ku interview. Yambala amafuta ag'enjawulo, ag'enjawulo nga Esther bwe yayambala amafuta okusobola okuyimirira mu maaso ga Kabaka. Era bwe yayimirira maaso ga Kabaka, yali tannaba kwogera, Kabaka n'atandika okwogera nti oyagala ki. Bayibo tugisomye wali mu Isaaya essuula ya 65 olunyiriri lwa 24 egambye nti bwe bali tebannaba na kwogera ndiyitaba. Nga tebannaba kwogera, naye Katonda okukuyitaba, akuyitaba okusinziira ku kyambalo ky'oyambadde. Katonda okuyitaba, akuyitaba okusinziira ku mbeera zo z'olimu. Katonda si buli omuntu amuyitaba. Si buli omuntu amuyitaba. Ab'emikwano, si buli omuntu akkirizibwa. Nga nabagambye ne mbagamba nti Kabaka, bakabaka abedda, abaami bakkirizibwanga mu maaso ga bakabaka ne batoola obwami. Si buli musajja eyali mu bwakabaka omuntu yatoola obwami. Si buli musajja nti yatoola obwami, era si buli musajja nti yatoola Milo Land, naye oyo yekka eyakkirizibwanga mu maaso ga Kabaka, eyakkirizibwanga mu maaso ga Beene, ye yatoolanga obwami n'atoola ne bamuwa n'ettaka. Kati Kabaka bw'abanga asobola okukola bw'atyo, ate Kabaka w'abakabaka bw'okkirizibwa, obeerako enjawulo, obeerako ekyenjawulo Katonda kyakuwa. Obeerako ekyenjawulo Katonda kyakwambaza. Obeerako amafuta ag'enjawulo Katonda bw'aba akusiimye, ng'asiimye era ng'okkiriziddwa mu maaso ge, owangula.
otambula owangula. Ibulayimu yali yakkirizibwa. Yakkirizibwa, yali yakkirizibwa Katonda. Era n'amusuubiza n'omugamba ngenda kufuula mukisa. Togenda kuba just mukisa, wabula ngenda kufuula omukisa. Anaakukolimiranga nja mukolimiranga. Anaakugolokokerangako nja mugolokokerangako. Ibulayimu yali yasiimibwa. Yali yasiimibwa. Ab'emikwano tukowole Mukama. Tukole Katonda byayagala tusobole okusiimibwa mu maaso ge. Bwe tunaasiimibwa mu maaso ge, entalo zonna zonna z'obadde olaba, tigundi ampalana, era gundi n'akola bw'ati, era yanjogerako bw'ati, era yakola bw'ati. Entalo zonna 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 gwe z'obadde weerwanira, simanye n'ogenda ku lusozi, era nze kangende ku lusozi, era nze musiibire, era nze nkola ti. Lwaki omala obudde ne luli nabukubuze, lwaki omala obudde ng'omusiibira? Gwe siiba. Niyambala amafuta, saba Katonda mugambe nyambaza amafuta. Nyambaza amafuta ag'okuwangula. Nyambaza amafuta ag'okusiimibwa. Nyambala amafuta aga breakthrough. Bano ba Esther bwe bayambala amafuta, bwe bagenda mu maaso ga Katonda for 3 days, tebaasaba amafuta mbuga bakolimira Mordekai. Nti bakumimira Kamani. Kubanga omulabe waabwe baali bamumachallenger. Opponent wawe bali bamumanyi, bali bamumanyi nti Kamani ye opponent wawe. Naye tebamutunuulira. Kati ebiseera ebisinga otunuulira nnyo abakuchallenginga, oba otunuulira nnyo ebikuchallenginga n'ova mu kutunuulira Katonda. Tunuulira Katonda, musabe ky'oyagala, mubuulire ensonga ezikwatako. Mubuulire, mugambe Mukama nnyamba z'amafuta, olutalo weeruli, naye nnyamba z'amafuta nduwangule. Waluwa nchalenjinga na ye nyamba za mafuta, kubanga nina obuwanguzi bw'enneetaaga. Lekera okutunulira opponent. Opponent wano mutunulire ja kulaba, ha, nga munene, nga muwanvu. Singa Daudi yali atunulidde Goliath, Daudi yali ajja kulemererwa. Singa Daudi yali amutunulidde n'amanya nti muwanvu nnyo, nti atakwata ekitala nga kinene, ye bannange ngenda engabo ye nnene, ye bannange nga bamusinza, Daudi yali ajja kulemererwa. Kubanga Goliath yali asusse, naye Daudi si kye yatunuulira. Era Daudi yagamba Goliath, n'amugamba ngenda kukuba, mu linnya lya Mukama Katonda w'eggye lyosoomoozezza. Ngenda kukuba, nga nkukubira mu linnya lya Mukama Katonda ow'eggye lyosoomoozezza. Daudi yagamba Goliath nti ngenda kukuba, naye nga nkukuba mu linnya lya Mukama Katonda ow'eggye lyosoomoozezza. Teyatunuulira bunene bwa Goliath, teyatunuulira buwanvu bwe, wabula yatunuulira Katonda nannyini ggye. Goliath lye yali asoomoozezza. Yatunuulira Katonda nannyini ggye. Ab'emikwano, tutunuulire Katonda, tunoonye Katonda, tumubuulire ensonga zaffe, tufube okwambala obutukuvu n'obutuukirivu. Tugenda kuwangula byonna ebituwangula, era tugenda kuwangula byonna ebitusoomooza. Mukama abampeere omukisa era abanjagalire. Nakulwaleero network ebadde sinungi, naye tumazeeko olw'ekisa kya Katonda. Katonda omulungi, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda obulamu. Taata, tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama, tukwebaza Kabaka wa bakabaka olw'ekisa kyo ekingi. Tukwebaza olw'amafuta g'osumula ku bulamu bwaffe. Tukwebaza Katonda waffe kubanga obaddewo, era tukwebaza olw'ekigambo ky'otuwadde olunaku lwaleero. Mukama, nsaba Katonda waffe Mukama, ekigambo kino kisebo, kitunyweze, kituzimbe Mukama. Ababadde batunuulira emitawana, Mukama tutunuulire ggwe. Ajulule ensozi ne zitamanya, wozivunisa obusungu bwo. Mukama, ndaba Daudi yakutunuulira n'awangula. Mukama, ndaba Yobu yakutunuulira n'awangula. Mukama, ndaba Ibulayimu yakukkiriza n'awangula. Danieli yakutunuulira n'awangula. Abakazi bonna n'abasajja bonna bakutunuulira, abawangula bakutunuulira ne balaba omusana, bakutunuulira ne bawangula, bakutunuulira ne bakkirizibwa mu biro byabwe eby'okukkiririzibwamu. Mukama, nsaba Katonda waffe abaana bano abali ku peji kuno, abawala
abawala n'abalenzi abakutunuulidde abakazi n'abasajja bifuuke ebiro byaffe bino eby'okukkiririzibwamu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu twambaza amafuta ag'obuwanguzi twambaza amafuta ag'okugenda mu maaso twambaza amafuta ag'okuwangula n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu Katonda ffe Mukama nsaba taata osaasire obutali butuukirivu bwaffe bwonna tubadde tutunuulira nnyo abatuchallenginga mu kifo ky'okutunuulira gwe Katonda ffe nannyini kujulula nsozi kati Mukama situze maaso go tusaba Katonda ffe otuwe obuwanguzi otuwe okukkiriza bampeere omukisa era abanjagalire mu linnya lya Yesu naye sobola kuvaako nga sikwatuza bulokozi gamba nti ayi Yesu wange nkwebaziza olunaku lwaleero nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde kubanga sisigadde kibale Yesu webale Mukama amen kale teeka emikono gyo mu bbanga nze nkusabire Katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu nkwebaza olw'abaanabo ab'obuwala n'ab'obulenzi nyongera obateeka mikono gyo kwebale Mukama kitange taata olw'otunyweza Mukama olw'otulaga ekigambo kyo kabaka abakabaka nsaba otunyweze abaalokoka edda n'abaakalokoka ffenna tunyweze tutambulire mu kigambo kyo era tumanye ekigambo kyo era tukitambuliremu kabaka abakabaka tunyweze kabaka abakabaka tuleme kuseerera newankubadde okugwa tusigale mu kigambo kyo webale Yesu webale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina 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 kale Mukama abampeere omukisa era abanjagalire mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu bye. Ab'emikwano mutusonyiwe ddala bigambo bya network. Bigambo bya network, network ezibuwala simanyi lwaki internet. Obeebeera slow neegaana Mukama atusaasire. Naye kye tuvudde tujja leeti olunaku lwaleero naye. Kubanga badde na zedda nkomyo gwakubiri nga internet ensobedde entabukidde naye tukomyewo tukitereezezza era mmanyi tukigenda kuba kirungi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu mbalamusizza nnyo ab'emikwano tugenderewo mu kusaba mu kwebaza Katonda omulungi taata omwesigwa Mukama tukusinza tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa Mukama tuzze maaso go nga tuyita mwana wo Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu Tata tukwebaza era tukuddiza ekitiibwa n'amatendo Mukama tukwebaza olunaku lwaleero kubanga lw'olunaku lw'okoze ffe tulusanyukiremu era tulweyagaliremu mu linnya lya Yesu saba Katonda ffe ekigambo kyo kiwulukuke n'olunaku lwaleero kikome kuba lwadde kikome kuba zitoweereddwa kikome kuba badde basobeddwa kireete obujulizi era kireete essuubi omwoyo wa Mukama tukwaniriza mu kifo kino tukwaniriza mulamu waffe tukwaniriza page kuno tusaba Mukama ekijulo kye tugenda okulya kyosoosootudde kituyambe kituzimbe omuntu waffe ow'omunda nga n'ow'okungulu bw'azimbibwa webale Yesu webale Mukama omwoyo wa Mukama tukwaniriza mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina bambi nkomye obukomi network ebadde nsobedde nga siina kyakkola neŋŋamba kandabe era nga nsobole okukomawo edakiika zonna ze tunaakozesa naye era still tusigale nga tuwulidde ekigambo kya Katonda kale Mukama mulungi era Mukama mwesigwa mbalamusizza nnyo mwebale olw'obugumiikiriza bambi mwebalire eddala olw'obugumiikiriza mbadde mbagamba tugenda kubeerayo ku Sunday gye tuli ku church ku Word of Salvation ku Bati Valley gye tuli ku church ku Sunday tosubwa service jangu tugabanire wamu ekigambo kya Katonda jangu tusanyukire wamu jangu tukowolire wamu Mukama mu kiwonvu kyaffe ekya Bati Valley kiwonvu kyennyini Mukama kye yasiima era kye yeerondera okuba nti asumululiramu abantu be jangu tumusinze tusobole okusanyukira wamu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu kale Bayibuli eyogera bweti mu Isaya esula na mu mwendo nangambye nti nebale kufuba munange nyinokola kubanga guno omulimu era bwemba sigukoze ne Mukama anvunaana bwemba sikubulidde kigambo kya Katonda kubanga nkikubulira nga tenange bwenkyebulira kituzimbira wamu
era kitukula kunyiza wamu kakati nteekwa buteekwa kibuulira nteekwa buteekwa kibuulira kubanga teeka nteekwa buteekwa kibuulira tugamba mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna kati nteekwa buteekwa kibuulira kati ndi wano naye ate mbuulira nsi yonna kubanga ab'omu Amerika bawuliriza ab'omu Saudi Arabia bawuliriza ab'e UK bawuliriza ab'e Uganda bawuliriza ab'e Kisoro bawuliriza aba mwaluwa bawuliriza abawulira Oluganda aba mu Eastern bawuliriza wonna we bali ab'e Dubai bawuliriza okitegeera kati ndi mukubuulira ensi yonna nga bwe nalagirwa kati nteekwa buteekwa kubuulira kigambo kya Katonda era nze buli mba sikubuulidde kigambo mbeera nga zizza omusango mbeera nga mpulira nga nnina kinnumiriza naye ate ekyo ekibeera kinnumiriza y'abeera omwoyo wa Mukama omwoyo omutukuvu y'abeera nnumiza n'agamba naye tewakoze mulimu gwa Katonda tewakoze y'ensonga lwaki nnina okufuba ne nfuba ne ntoba ne ngamba nedda tukyuse layini eno tukole bwe tuti tudde ku wifi tudde bwe tuti paka lw'owulira ekigambo Mukama abampeera omukisa. Isaya esula ana mu mwenda Isaya esula ana mu mwenda okutandikira ku linyiriri olw'omunaana Bayibuli eyogera bw'ati nti bw'atyo bw'ayogera Mukama nti nkwanukulidde mu biro eby'okukkiririzibwamu era nkuyambye ku lunaku olw'okulokokeramu era ndikuwonya ne nkuwaayo okuba endagaano eri abantu. Owulidde Bayibuli w'egamba eri abantu okubagolokosa okugolokosa ensi okubasisa obusika obwazika ng'obuulira abo abasibiddwa nti mufulume abo abali mu kizikiza nti mwerage banaaliranga mu makubo ne mu nsozi zonna ez'obweru kwe kunaabanga amalundiro gwabwe olw'ekkumi tebaalumwenga njala newankubadde nnyonta so n'olubugumu terubakwatenga newankubadde omusana kubanga oyo abasaasira anaabakulemberanga era awali enzizi z'amazzi gy'anaabatwalanga. Tugateko n'olw'ekkumi n'olumu ti era ndikufuula era ndifuula ensozi zange okuba ekkubo n'enguudo zange zirigulumizibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli egambye nti bw'atyo Mukama bw'ayogera nti nkwanukulidde mu biro eby'okukkiririzibwamu agamba aye Katonda ayanukula mu biro eby'okukkiririzibwamu naye ate weewuunye Mukama yeewuunyisa ensi nga bw'esettinga n'egamba nti bino by'ebiro eby'okukkiririzibwamu Katonda si bw'atyo bw'akola ki Katonda si bw'atyo bw'akisettinga ye Katonda ateekawo ebiro nga byakukkiririzibwamu all the time ebiro bya Katonda byakukkiririzibwamu ennaku za Katonda zonna zaakukkiririzibwamu era ennaku za Katonda zonna akola Katonda akola ekiro Katonda akola emisana kati ng'ensi ekuggalidde nga eggaddewo ng'egamba nti tewaliwo kukkirizibwa Katonda yanukula n'akukkiriza Katonda akukwata n'akwanukula uliya Bayibuli egambye nti bw'atyo bw'ayogera Mukama nti nkwanukulidde mu biro ayanukula mu biro ebiro wabeerawo ebiro nga byakukkiririzibwamu ng'ensi eggaddewo naye nga mu maaso g'eggulu biro byakukkirizibwa bw'obeera mu biro byo eby'okukkirizibwamu oluggi ne bwe luba luggaddwawo nga biro byakukkiririzibwamu oggulibwawo bayinza okugamba nti oluggi lw'emirimu
wano tetuchatu ala application nebo obeda mubide vyo kukirizibwa application yetu alibwa bobeda mubido ebyo kukirizibwa osaba visa ne bajikuwa bobeda mubido ebyo kukirizibwa ozimba ekizimba mayumba si senti wawule ekizimba mayumba byebi ekizimba mayumba bekizimbe nyumba byebido nga Katonda abitese tese nga byakukiririzibwa ozimbe bobeda mubido byo nga byakukiririzibwa tewaliwo kisobola kuziyiza mukisa kati nkusaba osabenga Katonda omugamba akukirize kubanga bwakukiriza bwati bwamala nakukiriza bwati tosobola kugaanibwa ebintu bino ebyensi bituyigirize nnyo eby'omuggulu edda bajajjaffe edda batunyumizanga ne batubuulira nti kabaka bwe yasiimanga era abataka abamaanyi abaafuna amataka mu ebyo ebiseera bya kabaka ng'asiimye kase yasiimanga n'akukkiriza ng'asiimye n'akukkiriza ogenda kulya obwami nga bw'asiima n'akukkiriza ng'ogenda kulya obwami ate bw'olya obwami kabaka akuteerako n'ebirala akuteerako n'amataka bewuwulira nti omwami wa kabaka ayina mayiro landi bweti ayina mayiro landi bbiri ayina okitegeera kubanga yali yakkirizibwa yali yakkiririzibwamu mu maaso ga kabaka yali yasiimibwa kati okukkirizibwa kye ki okukkirizibwa kwe kusiimibwa mu maaso ga Katonda oba okitegedde kyeggambye okukkirizibwa kye ki kwe kusiimibwa mu maaso ga Katonda kati ebiro nga Katonda akusiimye mu maaso ge agenda kwanukula mu maaso ga Katonda tokoma bukomi gamba nti no akusiimye wabula bwasiima Katonda bwasiima akukkiriza bwakukkiriza akwanukula kati nga nawe bw'olaba kabaka nga bwe yasiimanga n'agaba obwami n'agamba aa ono muwadde obwami bwe buti n'amuwa n'ettaka mayiro landi naye ate si bonna nti baasiimibwa si bonna nti kabaka yabakkiriza si bonna nti baasiimibwa mu maaso ga kabaka naye batono nnyo kabaka be yakkiriza n'asiima n'abawa obwami n'abawa obukulu n'abawa n'amataka naye ng'ate abasajja baali bangi mu bwakabaka naye bonna tebakkirizibwa kati abantu bangi abaana ba Katonda naye si bonna nti bakkirizibwa okitegeera nkugambye okukkirizibwa kye ki kwe kusiimibwa mu maaso ga Katonda osiimibwa otya mu maaso ga Katonda ng'okola ebikolwa Katonda byasanyukira kasita okola ebikolwa Katonda byasanyukirwa ogenda kusiimibwa mu maaso ga Katonda era bw'osiimibwa mu maaso ga Katonda Katonda tasobola kuleka bwato tasobola kulekerawo bw'abanga kabaka asobola okusiima emirimu gy'omuntu n'amuwa obwami n'amuwa amataka n'amuwa ekitiibwa ate kabaka w'abakabaka kati olwaleero nze nzize kugamba nti kabaka w'abakabaka bw'abanga omwa nga kabaka asobola okusiima abaami be n'abawa ebitiibwa n'abasiima n'abakkiriza okuweebwa ebitiibwa oba n'abakkiriza okuweebwa amataka ate kabaka w'abakabaka kabaka w'abakabaka bw'aba asiimye kiki kyakola first of all akukkiririzaamu akwanukula kabaka w'abakabaka bw'aba asiimye ayanukula essaala zo kabaka w'abakabaka bw'abanga yasiimye tasobola kukuleka kyekimu oba okitegedde kyeggamba agambye nti nkwanukudde kati wulira nkwanukulidde bw'atyo bw'ayogera mukama nti nkwanukulidde
Bwatyo bwayogera Mukama nti nkwanukulidde mu biro ebyokukkiririzibwamu era nkuyambye ku lunaku olw'okulokokeramu. Kati njagala nkutegeeze tugendeko mu kitabo kya Esther. Tusomeko mu kitabo kya Esther. Eseza. Ekitabo kya Eseza. Ekitabo kya Eseza. Someko mu kitabo kya Eseza. Eseza. Ye Esther. Mu Eseza, ekitabo kya Eseza, bw'osoma esuula ey'okuna, naye nze sigenda kugisoma. Bw'osoma esuula ey'okuna, mulimu abaana ba Katonda baali balumbiddwa. Bwe baalumbibwa, mulimu omusajja ono bamuyita Moldekaayi. N'awulira nti bagenda kulumbibwa era balumbiddwa bagenda kuttibwa. Moldekaayi n'adduka n'atumisa Eseza eyali atuuse eyali afuuse kaddulubaale oba eyali afuuse n'abakyala mu lubiri lwa Kabaka e Susani. N'amubuulira byonna byonna nga bwe biri. Esther n'amubuulira nti ng'amugamba nti nno ayina ky'asobola okukolawo okusobola okubuulira ani okubuulira Kabaka. Nti twalumbiddwa. Eseza n'addamu kojjawe Moldekaayi n'amugamba nti ebiro bino si biro byange byakuyimirira mu maaso ga Kabaka. Era n'amuddiza obubaka. N'amugamba nti genda ogambe anko nti bino ebiro si byange byakuyimirira mu maaso ga Kabaka. Kubanga mu lubiri waliyo etteeka nti Kabaka bw'obanga takuyise toyina buyinza kuyimirira maaso ga Kabaka kuyimirira maaso ge. Kubanga takuyise toli ku program. Ate ng'eyo ye setup y'ensi. Eyo ye setup y'ensi. Nga toli ku program tewaliwo nga toli ku program ekitegeeza togenda tosobola kulaba mukulu kubanga toli ku program. Eye setup y'ensi. Naye njagala nkutegeeze nti ebiro bwe bibeera nga byakukkiririzibwamu setup y'ensi ekyuka nga Katonda akukkiriza nga Katonda akusiimye era nga akwagadde setup y'ensi ekyuka. Kati ye Esther mu kulowooza kwe yali akyamanyi kiri ekyogamba nti bwe mba nga siri ku program sisobola kuyimirira maaso ga Kabaka. Moldekaayi bwe yawulira embeera ezo ebigambo ebyo n'amuddiza amawulire n'amugamba mugende mu mugambe nti wulira Bible weegambye. Moldekaayi ng'agamba nti awo bwe baabuulira Moldekaayi ebigambo bya Eseza. Awo Moldekaayi n'alagira okuddiza Eseza ebigambo nti tolowoozanga mu mwoyo gwo nga gwe ogenda kuwona mu nnyumba ya Kabaka. Etteeka lyali lyakubatta. Naye nga Esther ayina okubaako ky'akola. Agamba nti tolowooza mu mwoyo gwo nga gwe ogenda kuwona mu nnyumba ya Kabaka okusinga Abayudaaya bonna. Kubanga bw'onoosirikira ddala mu biro bino. Owulidde Bayibuli weegambye nti bw'onoosirikira ddala mu biro bino. Kati ebiro ebyokukkiririzibwamu bwe bituuka n'osirika busirisi osobola okufa. Bwe bituuka n'osirika busirisi osobola okuzikirira. Ebiro by'okukkiririzibwamu bwe bituuka oyina okuwaguza okusobola okuwangula. Kati bino biro byaffe byakukkiririzibwamu.
Tuyina okuwaguza mu ssaala, mu kusaba, mu kusiiba, tusobole okukola bye tulina okukola. Kati oyinza okumbuuza mami, lwaki ongamba nti bino biro bya kukkirizibwamu? Gy'emyaka gy'olimu gino, emyaka gino gy'olimu, gy'emyaka egy'okuwagulizaamu, egy'okukkiririzibwamu, egy'okukoleramu, egy'okusabiramu, kubanga ekiseera kisobola okutuuka nga emyaka nga amaanyi gakuwedde, ng'amaanyi go matono, nga tokyalina ky'osobola kukola. Olaba kati ennaku zino okukeera kwokeera, kati mu bino ebiseera osobola okukeera, kubanga gy'emyaka gino egy'okukeera. Mu bino ebiseera osobola okukola emirimu, osobola okukola omulimu nga teweeganyizza, kubanga gy'emyaka kati egy'okukoleramu, egy'okukkiririzibwamu, egy'okuyiribiramu, egy'okupatikaniramu. Okitegeera? Kati ebiro bino byebiro bino eby'okukoowooleramu Katonda n'akuwulira, n'atuwulira, eby'okukkiririzibwamu. Kati Moddoka yagamba nti kubanga bw'onoosirikira ddala mu biro bino, kale okulokoka n'okuwona kuliva awalala eri Abayudaaya, naye ggwe n'ennyumba ya kitaawo erizikirira, era ali ani amanyi obanga ozze mu bwakaddulubaali olw'ebiro ebifaanana bwe bityo? Awo Eseza n'alagira okuddiza Moddokaayi ebigambo nti, genda okuŋŋaanye Abayudaaya bonna abaliwo mu Susani, munsiibire so temulya newankubadde okunywa ennaku ssatu, emisana n'ekiro, era nange ne bawala bange tunaasiiba bwe tutyo, bwe tutyo bwe ndiyingira eri kabaka ekitali ky'amateeka. Wulira, bwe ndiyingira eri kabaka ekitali kya mu mateeka, era bwe ndizikirira. Awo Moddokaayi n'addayo n'akola nga byonna bwe byali Esita byamulagidde. Tekyali mu mateeka okuyimirira mu maaso ga kabaka mu ebyo ebiseera. Esita yali talina kuyimirira mu maaso ga kabaka, naye kye yasooka okukola kiri kimu: okusobola okukkirizibwa. Yagamba tusiibe, tusabe, tunoonye Katonda, tuleme kusirika busirisi. Oluvannyuma lw'okunoonya Katonda, tulyoke tulumbe. Era bwe kityo bwe kyali, Katonda n'akituukiza. Njagala nkutegeeze nti ebiro byo eby'okukkiririzibwamu bwe bituuka n'osirika busirisi, osobola okuzikirira. Ebiro byo eby'okukkirizibwamu, ŋŋamba ebiro eby'omwana wa Katonda, bino bye biro byaffe ng'omwana wa Katonda. Tetulina kusirika busirisi, wabula tukoowoole Katonda tusobole okukkirizibwa, tusobole okugulirwawo enzigi, tusobole okusiimibwa mu maaso ga Katonda. Bw'abanga nga omwana w'omuntu asobola okusiima ate Katonda, omwana w'omuntu bw'abanga asobola okusiima ate Katonda waffe, wulira Bayibuli w'egamba nti awo olwatuuka mu ssuula ey'okutaano, kati gye ngenzeemu, awo olwatuuka mu ku lunaku olw'okusatu, na Esita n'ayambala ebyambalo bye ebyakaddulubaali, n'ayambala ku lunaku olw'okusatu. Esita n'ayambala. Oyigamu ki? Oyigamu ki gwe ng'omwana wa Katonda? Bayibuli egambye nti olunaku bwe lwatuuka olw'okusatu, Esita n'ayambala ebyambalo bye eby'obwakaddulubaali. Okwambala kikulu. Okwambala kikulu, kubanga n'okwambala kukyoyambadde kikuleetera okukkirizibwa. Kati oli asobola okuŋŋamba, nze nyambala bulungi, ne nteekako kino, ne nkola ntya? Yes, ebyo bye by'ensi.
era kirungi nnyo okwambala ebyambalo ebirungi ebisanyusa ebikufuula smart n'obeera modu naye yambala ekyambalo eky'omwoyo omutukuvu bw'ono oyambala ekyambalo eky'omwoyo omutukuvu tosobola kuyimirira mu maaso ga Katonda n'otokkirizibwa ng'oyambadde ekyambalo eky'omwoyo omutukuvu kubanga kyo kibeera kya njawulo bw'obanga tugende mu maaso ti Esther n'ayambala ebyambalo bya kadulubaale n'ayimirira mu luggya olw'omunda olw'ennyumba ya Kabaka okwolekera ennyumba ya Kabaka Kabaka n'atuula ku ntebe ye ey'obwakabaka mu nnyumba ya Kabaka okwolekera omulyango gw'ennyumba awo olwatuuka Kabaka bwe yalaba Esther kadulubaale ng'ayimiridde mu luggya kale n'aganja owudde Bible egambye nti Kabaka bwe yalaba Esther ng'ayambadde ng'ayimiridde mu luggya Esther yali tayambadde bwambazi kyambalo ky'obwakadulubaale naye yali amaze ennaku ssatu ng'ayambala amaanyi amafuta n'omwoyo omutukuvu ng'ayambala amaanyi amafuta n'omwoyo omutukuvu ng'asaba ng'agamba amafuta gano akukkirizibwa yamala ennaku ssatu ng'asaba amafuta ag'okukkirizibwa kati gw'ogenda n'okola application n'otambula butambuzi n'ogenda ku muli n'ogenda okusomayo okola interview naye nga toyambadde maanyi toyambadde mafuta tosabye mafuta tosabye mwoyo toyambadde ab'emikwano buli kye tukola sokomala okwambala amafuta ag'okukkirizibwa sokomala okwambala amaanyi amafuta amaanyi n'omwoyo omutukuvu okkirizibwe okkirizibwe abamu baffe bafeiringa naye tebafeiringa kubanga tebalina qualification tebali well qualified abamu bali well qualified naye balina ekyambalo kye babulako ekyambalo ekyo eky'okukkirizibwa ekyambalo ekyo amafuta ago ag'okukkirizibwa Bible egambye nti nkwanukulidde mu biro eby'okukkirizibwamu naye ebiro eby'okukkirizibwamu bwe bituuse kiki ky'oyambadde kiki eki oyambadde ki kubanga okwambala okwo kuyinza okulemesa abantu bangi abagenda mu maaso ga babosi ng'agenze kukola interview bonna bogenze okola nabo interview bonna bali qualified balina empapula bonna naye nga bosi ayagala kulaba kiri kimu baba interviewers nga baagala kulaba kimu oli different otya to others kiki ky'oli engeri gy'osengeka ebibuuzo eri etya ku balala kubanga empapula abalala bazirina bayinza n'okuba nga bazikusinza naye enjogera gy'oyogeramu kubanga Katonda atugamba nti Yesu yatugamba nti ndibawa omwoyo w'amagezi ndibawa omwoyo w'amagezi omuntu yenna gataligaana newankubadde nga togenda kugaanibwa wabula nga ogenda kukkirizibwa naye ekyo tukyerabira ffe ne tutunuulira empapula zaffe etunati nze nasoma nze nasoma esifona giyita bulungi S6 degree nyina ya first class gwe ng'olowooza bwekityo njagala nkutegeeze waliwo ekirala ky'olina okukola ensi si bwetyo bw'eri obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa ababutwala babutwala lw'amaanyi nga mu biseera byonna nga waggaddewo naye gwe ng'okkirizibwa ne bagamba twalekeddawo okutwala okukolezesa interview naye gwe n'oba nga togaanibwa wulira Bible bw'egambye nti Esther n'alumba gamba nti alumbye naye ng'amaze ennaku ssatu ng'ayambala nga tagendedde ewo n'alumba abaana abasinga agenda n'agamba visa yange eruddewo era nze visa yange yalwawo walumba otya bw'oba ogenda kulumba olumba otya ku mulimu olumbi otya ogenda kukulowooza simanye byentunda bidiba sikyalina bakasitoma olumbi otya
kubanga bino bye bisera bye byokukiririzibwamu nebo ono batomanyi ngeri kijogenda jogenda kusettinga no okusettinga ngeri yokukiririzibwamu ogenda kubera ngolemererwa tukomye walinga Esther alumbye Bible gamanti awo lwatu kakabaka bwe yalaba ndi mu Esther kati sula ya kutano natandikidde eri mu yokuna njagala ogyesomere eyokuna neyokutano zombi oziesomere kati ntuse ku yokutano Bible gamanti awo lwatu awo lwatu kakabaka bwe yalaba Esther kadulu bali nga ayimiridde mu lujja kale naganja mu maaso ge Kabaka n'agolola n'agololera Eseza omuggo ogwa zaabu ogwali mu mukono gwe. Awo Eseza n'asembera n'akoma ku musa gw'omuggo. Awo kabaka n'alyoka amugamba nti oyagala ki kaddulubaale Eseza. Era kiwa kiweegayiririra onookiweebwa ne mu kiweegayiririra. Chewegayirira ulira Bible government chewegayirira meaning ensonga joliko tojivako jegayirire paka katonda lwano akwanukula bwabanga omwana w'omuntu asobola okumanya nti waliwo ensonga jewegayirira ate katonda yetajiraba katonda akebera omutima yetajiraba katonda akebera omutima alaba aine alaba ngoine ensonga jewegayirira oyine ensonga katonda akebera omutima alaba era agenda kwanukula mu linnya lya Yesu ulira kabaka bwayayana naye nga jjukira waliwo etteeka nti nga toli ku program bw'oyimirira maaso ga kabaka bakutta Esther teyali ku program niyo olw'okuba yali amaze okwambala ekyambalo ekyokukkirizibwa akyambalo ekyokukkirizibwa akyambadde ennaku ssatu asabye amafuta agamba mukama nzikiriza nyimirire mu maaso ga kabaka nzikiriza ompe feva mpa okuganja ulira Bible egambye nti okuganja Esther yakufuna era yayimirira mu maaso ga kabaka era kabaka nga Esther tannaba nakola ki nga Esther tannaba nakwanukula nga tannaba kwogera kintu kyonna kabaka atandise okulaajana atandise okwogera Esther oyagala ki kaddulubaale oyagala ki munnange oyagala ki katonda asobola okwambaza feva mwana muwala mpuliriza oba mwana mulenzi mpuliriza katonda asobola okwambaza feva asobola okwambaza okuganja gwe yali taliiko yadde akalungi akeegombesa kubanga labayo Esther yali talina kalungi keegombesa lwansonga yali orphan. Yali ofan mama ne tata bali bafa era Esther yali yakulizibwa kojja wono Mordekai naye atenga jukira mu kino ekiseera tebali waabwe mu Isirayiri bali mu nsi ey'obuddu kakati banonyereza kabaka abawala abalungi kabaka asobola okulondamu kabaka asobola okulonda mugwana asiima gwasiimye kati Esther buli obwa kabaka bwaba medi naba persi bana abayudaaya tebalina nawe bakontanira naye olw'okuba nti byabiseera bya Esther kukkiririzibwamu Esther yakwalifayinga n'ayingira mu bawala bali era kojjawe n'amugamba nti toyogeranga nti oli Muyudaaya toyogeranga nti oli Muyudaaya Esther n'asirika bo bana abaalonda baalonda nga bamanyi nti abawala be balonda Bayudaaya so nga mulimu Esther katonda gwe yasiima katonda gwe yateekerateekera ebiro ebyokukkiririzibwamu n'afuuka kabaka n'afuuka queen naye jjukira azze mu maaso ga kabaka naye nga waliwo etteeka erigamba nti omuntu atali ku program tayimirira maaso ga kabaka naye ng'ate ono Esther yayina kabaka wa bakabaka yayina abaavu ab'emikwano bw'obeera n'abaavu ogenda kukkirizibwa
Bwobera na abavu, ogenda kukirizibwa, ogenda kusembezibwa, ogenda kuwangula. Omulimu ogwo ne bwe munabanga muliko bantu bameka, ogenda gufuna gwe kubanga bino byebirobyo ebyokukkiririzibwamu. Era beera nga weeyogerako nti bino byebiro byange ebyokukkirizibwamu, bino byebiro byange ebyokuzimbiramu, bino byebiro byange ebyokufuniramu omulimu, bino byebiro byange ebyokuzaaliramu, bino byebiro byange ebyokwanjuliramu, bino byebiro byange eby'embaga ey'ekitiibwa, bino byebiro byange beera ng'oyogera ebiro byo. Bino byebiro byo, omwana ali kuno ampuliriza, ebyokugraduatingiramu, byebiro bino ebyokuyitiramu, ebyokufuna breakthrough, byebino byebiro byo. Toyina biro birala, bino byebiro byo. Era Katonda yakutonda mu kino ekiseera, ng'olina kuwangulira mu kino ekiseera. Ng'olina kuwangulira mu kino ekiseera. Bino byebiro byo ebyokufuniramu promotion. Bino byebiro byo ebya appraisal. Byebino. Omulabe ne bw'ateekawo amateeka. Yes, amateeka g'omulabe agateekawo terms and conditions. Kino ne kino tekirina kubeera bwekiti, kino ne kino. Naye Katonda afa abuuka terms and condition, azibuuka. Katonda tazimanyi ezo, simanya terms and condition za nalero, tazimanyi. Ye Katonda bw'atuusa akola, bw'atuusa okola. Abuuza nti ndituusa okuzaaza ne sizaaza, alituusa okuzaaza n'atazaaza, ekyo tekisoboka. Bw'aba ng'atuusa ebiro eby'okuzaaza n'azaaza, ate ebiro eby'okufumbirwa, ate ebiro eby'okukola, ate ebiro ebyo promotion, gwe ky'oba okola kiri kimu. Yambala obutukuvu, yambala omwoyo wa Mukama, yambala amafuta ag'omwoyo omutukuvu, olabe nti olabe oba Katonda taakugulirawo. Kubanga bino byebiro byo. Byebino ebiro byo ebyokuganja, ebyokufuniramu feva, nga buli w'olaga bakuyaayaanira buyaayaanizi. Byebino ebiro. Byebino ebiro byo ebyokufumbirirwamu mwana muwala. Era ensonga togivaako, ensonga eyo togivaako, kubanga byebino ebiro byo ebyokufumbirwa. Ne bwe banaaba bakusekera wabula akawala ako keekoza, giye gamba byebino ebiro byange, era tandika okwegezaamu, tandika n'okumanya gauni ogenda kwambala sayizi yenkana ki. Ogenda kwambala, oyina akawato kano ng'akalinga ak'ennumba, ogenda kwambala sayizi 18, sayizi 12, ogenda kwambala sayizi ki. Manya, kubanga byebino ebiro byo. Waliwo ebiro nga tosobola nakumanya nti oba oliyambalako ku gauni. Waliwo ebiro nga tosobola nakumanya nti oligendako mu restaurant n'olya ku kamere. Ebiro byaliwo, ebiro byaliwo nga tosobola kugamba nti no olifunako ku feva. Kati omuntu yenna akusekerera mwesonyiwe. In fact, oyo mwesonyiwe kubanga tamanyi na gye wava, tamanyi na gye wakulira. Kubanga waliwo ebiseera abantu babasekera nagamba wabula akawala ako kali extravagant, omulenzi oyo ali extravagant, naye nga tamanyi gye wakulira. Okubeera extravagant si kyentegeeza nti yonoona sente, wabula bw'oba ofunye akagoye akalungi kagule ng'oziine sente, kagule okambale. Kubanga waliwo ebiseera ng'oyambala mpale ya bituli, waliwo ebiseera ng'oyambala mpale ya bituli nga ewamwe nga babagulira nga empale emu, n'oyambala empale emu netuka okutuka ebituli emabega. Waliwo ebiseera nga tosobola yadde, nga bakusuza busuza. Kati bwebiba nga bino biro byo byakuzimba, zimba. Bweba roomu yo ebere bedroomu yo ngeri eri self-contained. Okitegeera? Ngeri self-contained, ngeri mu buli kimu. Kubanga byebiro byo. Byebiro bino ebyokulaga abaali bakusekerera nti Katonda omulamu. Ab'emikwano, waliwo ebiseera. Esther yaliko mu biro eby'okukaaba nga bwali ofani.
Naye ebiro byatuuka nga kaddulubaale. Ebiro byatuuka nga bw'ayimirira mu maaso ga Kabaka akkirizibwa. Ebiro byatuuka nga Kabaka ayaayana buyaayani. Maama, kwini ogwamba ki? Kwini tukole tutya? Munnemesezza okumalayo enjiri, okumalayo ekitabo. Kiikino kankisomi. Nti awo kaddulubaale n'ayimirira mu luggya, kale n'aganja. N'ayimirira mu luggya kaddulubaale n'aganja. Mu maaso ge Kabaka n'agololera Eseza omuggo ogwa zaabu ogwali mu mukono gwe. Awo Eseza n'asembera n'akoma ku musagu omuggo. Awo Kabaka n'alyoka amugamba nti, oyagala ki kaddulubaale Esita? Era kiruwa kiweegayiririra, onookiweebwa ne bwe kinaaba kitundu ky'obwakabaka. Owulira kaddulubaale, amafuta ge yayambala tegaali ga muzannyo. Amafuta ge yayambala tegaali ga muzannyo. Kubanga Esita yali tannaba kwogera nsonga yonna. Ulira Bible weegamba mu Isaaya essuula y'enkaaga mu ettaano. Isaaya essuula nkaaga mu ttaano. Isaiah ndoze lakini oba gye nasemba na esimanyi ne twatandise leeti kusaamunaana tulina okumalayo obudde anti njagala bata mugende mukole Isaiah nkaaga mu ttaano uliya Bible yegamba nti ulira Isaiah nkaaga mu ttaano okutandikira ku lunyiriri olw'abiri mu olumu. Tutandikira ku lwabiri. Isaiah nkaaga mu ttaano nyiri olwabiri. Gamba temukyavangamu mwana wa nnaku bunaku newankubadde omukadde atanatuusa ennaku ze, kubanga omwana alifa ng'amaze emyaka kikumi n'alina ebibi nga yakamaze emyaka kikumi alikolimirwa. Era balizimba ennyumba ne basulamu. Era bazimba ensuku ez'emizabbibu ne balya ebibala byamu. Tebalizimba nnyumba omulala n'asulamu. Tebalisimba omulala n'alya. Kubanga ng'ennaku ez'omuti bwe ziba bwe zityo bwe ziriba ennaku z'abantu bange, abalonde bange, balirwawo nga balya emirimu gy'engalo zaabwe. Olwabiri mu esatu, nti tebalikolera bwereere emirimu so tebalizaala baakulaba nnaku, kubanga ly'ezzadde lyabo abaaweebwa Mukama omukisa.